RDC Wakiso Justin Mbabazi yekokodde obukambwe bwakolebwa ku bantu abesenza mu lutobazi lwa Lubigye mu bikwe kwete ebyakolebwa ekitongole kya NEMA mu mwezi ogw'omukaaga. Mbabazi agamba nti ye ng'atwala ebyokwerinda e Wakiso yasimbire kuli eky'okumenya abantu mu Lubigye wadde nga yali asi wansano ku mazzi. Z'omukwabo yali agaanye era yasigala oba yali agaanye ku kyo ky'okusenda abantu. RDC okwogera bino abadde akulembeddemu enteekateeka y'okuwa bbasale eri abaana b'abantu abaakosebwa mu bikwekweto bya NEMA nga bano bawulira ddala 35. Mbabazi agamba nti ekyandibadde kisooka okukolebwa kwe kuvunaana abo abakkiriza abantu okuzimba mu lutobazi. Nembagamba abantu abo si bebeereetawo. Bwakira ku makya omuntu n'afuna interest oba napiikinga interest n'agenda agule ki? Akapoloti oba ekibanja. Awaddeyo bbasale zino Ssemakula Joshua akalaatidde abantu bano eky'okubamenya obutakifuula luyimba wabula bagikozese ng'engabo okusobola okutuuka ku buwanguzi. Ku New Edeni abalala ewambika, abalala ewakaseenene, abalala ku kyaddikeya, abantu bagende abaana bakole ki? Ebyobufuzi ebikyasinze gwe mutima gwo n'engeri gy'olabamu ebintu Boba Nageto okuva emukono okuyita mu kibiina ky'obwegasi ekya Mukono Industrial ya Ghetto Sacco, President Museveni abayiye mu kavuwa bukadde 10 era banessanyu libalina lya nsuso. Abakulembeddwa mu Salong Dickson Mazinga bakakasizza ng'ensimbi zino bwe zaatonyedda ku akawunti zaabwe ng'era beesunga kutandika kwongera mu bubizinensi bwabwe bwe bakola olubasobole okwekulaakulanya. Ono ayagala kamberenge, ono avuga kigaali kya nnaanaasi, tusuubira emirimu egyo giyingiza buli lunaku era tugenda kubawa ssente abantu abo bongere amaanyi. Twala okwebaza kwange wa President Museveni nti yeebale nnyo yeebalira eddala. Bategeezezza nga watakyali nsonga yonna yinza kubasindika mu bumenyi bw'amateeka omuli okunyakula obusawo okuba obutayimbwa n'obubbi obulala obw'enjawulo. Ndi wano nga nyongera okwebaza Pulezidenti waffe Yoweri Kaguta Museveni. Taata jajja tukwebaza n'okusiima okw'amaanyi nti ekisuubizo tuba tusuubiza twakifunye naye yabitukolere njawala omwebaza nnyo muzeeyi respect. Yaokwebaza gyeno ddamulira. Ssaabasumba w'abasodox Jeronimos Muzeeyi akalaatidde abakkiriza okwagala ennyo bannaabwe nga bwe bagenda mu maaso n'okuweereza Katonda. Ssaabasumba Muzeeyi yabadde ku Holy Transfiguration Orthodox Church eddegeya mu Luweero bwe babadde bakuza olunaku lw'ekkelesiya eno. Ku mukolo guno bagattiddeko emigugu gy'abagole egiweredde eddala 3. Yamateeka kubanga bwatyo Katonda abasabye okulembeza Katonda okwewala ebiyinza okubaweebuula. Yevika John Wage for Father John Bosa Kibuuka yegayiridde abazadde okubuulirira abaana babwe okulaba nga beewala okwenyigira mu bufumbo obutali bulongoofu. Nungi nga twagala okukyusa eggwanga lino tukubirize nnyo abaana baffe abalenzi n'ab'obuwala baleme kugenda mu bufumbo butali bulongoofu. Babalimi bapambe Gomba ne Butambala balaze okutya olw'omusana omungi n'ebiwuka ebibayigganya. Omu ku bano ye Hajjat Mariam Kasule nga pamba waali kuyiika nnya agambye nti oluvannyuma lwa Hajji Kaddu Kiberu okubakubiriza okulima pamba yasitukiramu kyokka ebiwuka bibataataaganyiza ebitagambika. Nze nga mulaba omusiri guno omusana. Y'omukyala Damali Rubwama okuva mu CDO awadde amagezi abalimi okwenyigira mu misomo gy'obulimi bwa pamba. Kubakubiriza betanire nnyo emisomo gino bamanye basimbira mu budde ki. Huntington Segawanga mulimisa wa pamba awadde amagezi abalimi bano okubeera abeegendereza. Omulimi tumuyigiriza ebiwuka bino byonna bijja ddi mbeera ki ebeerawo ate n'okuba nti
abirwanyisa atya bagalo bakubiriza baleme kuva ku bigambo byabalimisa tubayita bano basupervisors bafa bali mu field bagendere ku bigambo byabo kuba bana bivako bajja kusika ate omusana gwa kwatire wakati bafiwe.